Nali ndi awo nga ndaba dokita agamba Nancy oyo mumuteeke kagaali sawa ya kugenda mu theatre. Dokita oli w'ebipapula. Omwana wange gye nasomesa maama bamugyeko omwana, natandika okukaaba nga siraba ate byenkaaba nga ntunuulira omwana w'omwana atu bamubbye, naye nga entandikwa ennemye, olubuto nange lwesalirira omwana omuto babbye ku mwana wange, mpulira buwulizi naye kati mbiwulidde ate mbirabye. Ne bantwala mu theatre, tebanteeka na ku kagaali, natambula butambuzi. Ne ntuuka mu theatre ne batandika okukaayana, oli abuuza munne ani agenda okusayininga, oli agamba ffe tetulina budde. Omwana bamubbye munnange, kiki kiriwo mu ddwaliro ly'e Kawempe batandise kubba abaana. Walaba ki ku kamera? Ku kamera. Kamera yalaga ki? Wano mu woodi gye twalimu esookerwamu be balongoosezza wo tewali kamera. Kati wano mu lukuubo ng'ofuluma we wali kamera. Ne batulaga we yafuluma n'agenda mu gundi mu lifuti, n'alinnya lifuti nemukkiriza paka wansi. N'atuuka eyo waliwo engeri ya tenti, kitenti ekikadde eyo gye yeekweka. Kati ng'ava ava eno waggulu n'ayambuka, nakkirira n'ayambuka, naye ng'alina omwana amusitulidde wano. Nga kamera wali eraga nti nno bw'adda eno bw'adda eno bw'adda eno. Nga yeetooloola. Kati we yamala n'atuula wansi nga ziri ssaawa 5 ez'ekiro. N'atuula wansi n'afuna akaveera n'ateekamu omwana, naye teyamubulizaamu, yateekamu eno ebigere naye eno omutwe baatulaga nga teguliimu. Byonna obiraba wali ku kamera? Omutima gukugamba ki? Obwongo bukuweereza ki awo? Oba wali wavuddeko dda? Mbalamusizza nnyo bannyabo ne bassebo, mwebale gye mukola. Twebaza Katonda atutumazaako 2023 okuyingira 2024 gwe tulowooza nti nno agenda kubeera ddala mulungi. Era bakitaffe mu Katonda n'abantu ba Katonda abasajja n'abakazi balangiridde dda ng'omwaka bwe gugenda okubeera omulungi ogw'okuzza emyaka gyonna egyaliibwa enzige, ensekere, ebisokomye, enkukunyi n'ebirala. Kitegeeza nti ebiseera byonna ebyayonooneka emabega eyo 2024 tugenda kubifuna tufuniremu omukisa. Ndi Bamba Wakiso ye disitulikiti eno ekitagobwa oyita mu Kiteezi ne weeyongerayo gye bayita Ebbamba mu disitulikiti eya Wakiso. Wano omubaka waawe yaani ye Nansana municipality, oba tukyali mu Nankani? Muwada, tukyali wa Muwada, Nkunnyingi Muwada, Kyaddondo East. Kale Muwada munywanyi wange oyo, tuli mu Kyaddondo East ewa Muwada Nkunnyingi. Wano nno ekisanja kiri ekiyise okuva 2017 paka 2021 yali Kyagulanyi Ssentamu Robert ye yatwalangawo wano awe bayita Ebbamba. Ebigambo tubyogedde, nnaku z'omwezi zaali 2 omwezi ogwa Gatonnya ye January omwaka 1997. Omukyala gwe bayita Mary Kandeke n'omwami Martin Waragaana eri mu disitulikiti ey'e Budaka akaalo Kakule baafuna omwana waabwe Gimbo Beatrice. Kitegeeza nti gy'emyaka 26 egiyise, wabula nga 2 omwezi ogw'ojja guno ogutandika gibeera giwera emyaka 27. Yonna mpitayo njagala ki? Ensonga enkulu ya Gimbo Beatrice. Omukyala ono bwe yatambulatambula mu myaka gye egy'ekivubuka gye baatambulira gye tujja okumanya, n'asanga omwami gwe bayita Godfrey Sseruwagi Muzimbi, yamusanga ku kyalo kino kyennyini ne bakola ensonga z'omukwano era okukakana nga omukyala ono afunye olubuto. Ebyaddirira mu kufuna olubuto kugenda kuzaala, Walukindo bamulongoosa mu ddwaliro Mulago w'e Kawempe, naye omwana tamulina. Omwana baamubba mu ddwaliro nga yakamuzaala tannasulako naye. Beatrice, oli otya? Saagala kubuuza nti oli otya kubanga toli bulungi. Njagala tutandikire ku mbeera Ebirala tunaabikwatako. Ebisa bikuluma odduka mu ddwaliro okulaba ki olubuto. Wali ogenze kuzaala, wali ogenze ku check up? Nali ngenze kola scan. Wali ogenze kola scan esembayo? Mu lubuto walinamu omutawaana gwonna? Amazzi gaali gayiika nga gamaze ennaku 4. Amazzi nga gayiika. N'ogenda olabe wootuuse? Nasooka Komamboga. We natuuka e Komamboga ne baŋŋamba eno condition y'olubuto oyina genda Kawempe. Kati ambulensi yali ezze ne baŋŋamba linnya ambulensi yiiyo ekutwale. Ne mbagamba nze nzize seetegese, mundeke nzireyo ewaka, nja kugenda e Kawempe nzekka. Ne bampandiikira awo ebbaluwa ne baŋŋamba kati ffe toyina kudda Komamboga, oyina kugenda Kawempe. Ne nkomawo kuba nali sibeera eno, mbadde mbeera eri e Kabaga wa mukwano gwange Shiba, atuhwire Shiba. Kati ne mukubira essimu ne mmunnyonnyola kuba yali mu kyalo, ne mmugamba bansindise Kawempe. N'aŋŋamba naye ogenda kola otya kuba kati ewaka siriiyo. Ne mugamba sirina kyakola, nina okugenda kuba amazzi gagaanye okukoma. Kati ne mbaawo ku Mmande ne nzija eno ne mbuulira ssenga ne mugamba amazzi gayiika. Twogera ku Mmande eya wiiki eno, Christmas ng'ewedde? Aa, nga tennaba. Kuba zaali we bannongooseza zaali ennaku z'omwezi nga 14. Kati eno najjayo ku Mmande. Ne mugamba n'aŋŋamba naye tugenda kukola tuti ate olubuto lukyali. Kati ku lwokubiri n'ensiiba. Olubuto lukyali lwali lwa bbanga ki? Lwali lwa myezi 8. Myezi 8. Okay. Kati nenzirayo ewaka, mukwano gwange n'akomawo. N'aŋŋamba naye kati ogenda kukola otya? Ne mugamba nina okugenda e Kawempe kuba gye bansindise. Kati ku lwokusatu nenkeera ne ŋŋenda e Kawempe nga 13. We natuuka ne bankebera ne banteekako wano kanura. Ne bankuba n'empiso ne baŋŋamba mbu yeekuzwa amawuggwe g'omwana. Kati we baba bamuggyeemu asobola okukula. Kati ne baŋŋamba oyina okukola sikaani. Kati ne mbagamba nze nazze na transport yekka, nabadde simanyi nti oba nina okukola sikaani. Ne ŋŋamba omusawo omu nti nzikiriza nzireyo ewaka nfune ssente ndyoke nkomewo enkeera. Kati ne baŋŋamba ffe tetulina bbaluwa yonna gye tugenda kuwa, wabula genda, ffe kye twagala ekikulu twagala sikaani. Kati ne nkomawo ne ŋŋamba ssenga bajja babiri ne tugenda ew'omulenzi ne boogera naye. Omulenzi omwa taata lubuto? Taata w'omwana. Ne bamugamba lwaki togenze ne mukyala wo, mbu nze siina ssente kuba yali yakampa ssente, yali yampa 30,000 ezantwala e Komamboga. Ne ngula ne kotoni n'obuveera byonna ebigenderamu maama kit. Kati ne boogera awo ne bamubuuza gy'abeera naye ng'awoza tamanyiiyo. Kati bawo nga tamanyi gy'abeera, nga tamanyi gy'abeera gy'asula gye bamuzaala? Ewaabwe gye bamuzaala nga awoza tamanyiiyo. Kati n'abagamba kamufunire ssente akole ki agende. Ne bamugamba lwaki togenze naye? Awoza sirina ssente. Kati n'abaako gye yeetooloola ewa neighbor we n'adda n'2,500. N'azimpa n'aŋŋamba genda mu ddwaliro. Ne nzirayo e Kabaga ne nnaaba ne nnyambala ne nninnya takisi ne ŋŋenda. Ogenda wekka? Nagenda nzekka. Kati ntuuka mu ddwaliro nti nali nkimanyi nti nina genda ku sikaani. We natuuka nga waliwo abasayininga wali n'osasulayo ssente za sikaani ne bakusindika ewa dokita. Sikaani olwo ya mmeka? Yagumu kitundu. Kati nenzisasula ne bampa akabaluwa ne ŋŋenda ne nnindira wali ku mulyango. Ne mmala okukola sikaani ne ngitwalira dokita eyaliwo. Abantu baaliwo bangi. Twogera Kawempe Komamboga? Kawempe. Okay. Kati abantu baaliwo bangi naye ne mugamba nti nze mwantumye ki, mwantumye sikaani. Ne mugamba yiino. Nagamba ye okay nkujjukidde. Ne bajjawo awo gundi zange kaadi gye nali nywerako eddagala ne babikebera. N'akebera ne sikaani n'aŋŋamba omwana we ali mu kondishoni mbi era essaawa eno tulina kulongoosa. Ne banzigyayo awo mu kasenge. Tobuuza nti mbi etya? Nga baŋŋamba omwana amazzi gamuweddeko essaawa yonna ayinza okufa. Kati naawe n'otya nti amazzi gano agayitiranga? Kuba gaayiika okuva ku Sande paka ku Lwakuna naye nga tegalekeraawo. Kati nange muli mutima nga mmanyi era nina okutaasa omwana. Kati ne bantwala mu woodi abakazi gye bazaalira. Waliwo empiso ze bankuba ne banteekamu n'akaseke ke bafukiramu. Kati olwamala dokita ne mugamba sikaani yange gundi yange gye nkoleddeko sikaani ogisigazizza. N'aŋŋamba ŋŋenda bikebera bukebezi mbikuwe. Kati ne dokita n'abeera awo n'aŋŋamba n'agamba abasawo mwanguwe obudde bugenze. Kati ng'olwo ziri mu ssaawa 10 nengezaako okukubira ab'ewaka amasimu. 10 ekawungeezi? Nengezaako okukuba amasimu naye ng'eyasenga ebuukako bubuusi. Kati nenkubira mukwano gwange ne mugamba Shiba omanyi ŋŋenda mu theatre essaawa eno. Ŋŋenda mu theatre essaawa eno. N'aŋŋamba ate nze sirina ssente. Ne ŋŋamba kati nkoze ntya? Olwo twogera wafaayo okumanya erinnya lya dokita eyakola sikaani ne dokita yali akolako wano yagamba nti bino tujja kubikuŋŋaanya biki? Walabanga bulabi dokita awo gw'osanzeewo? Kati okubidde Shiba omugambye ŋŋenda mu theatre. Ŋŋenda mu theatre. Kati n'aŋŋamba sirina ssente essaawa eno. Ne nkubira sisita wange ne mmugamba. N'aŋŋamba ate nze ku mulimu tebasobola kunzikiriza kuvaayo. Nali ndi awo nga ndaba dokita agamba nansi oyo mumuteeke kagaali saawa yakugenda mu theatre. Dokita oli ow'ebipapula? Ne bantwala mu theatre tebanteeka na ku kagaali natambula butambuzi. Ne ntuuka mu theatre ne batandika okukaayana. Oli abuuza munne ani agenda okusayininga, oli agamba ffe tetulina budde. Kati mba ndi awo nga ndaba dokita omukazi n'omusajja nga bajja nga bagamba ono gwe twasangayo omusajja eyali alongoosa nga bagamba mutuwe ffe tuba tumulongoosa, gwe kasita ogenda beerawo ekiro ojja longoosa abalala. Ne babeera awo nga bakaayana kuba mu theatre bantwala like ssaawa nga 11 navaayo ssaawa 1. Olwo bakaayana ggwe ki ekikujjira mbwongo gw'olowooza ki olaba like obalaba wali bakaayana mumpe nze abamumpa gojja kukola ku balala biki biki gwe totyamuga nze gwe bagambye nti omwana ali mu mbeera mbi essaawa eno abasawo bakaayanira ku bulamu bwa mwana. Ki ekyajja mbwongo? Anti kati nange nga binsobedde. Nga byakuweddeko? Kuba already olukutuusa wali nga bakubirawo buno obuyiso obw'okumugongo. Obeera weebase wali nga bakwebasizza. Nga ne wano basibyewo weebati. Eri obeera tobalaba. Kati ne babeera awo nga bakaayana. Namugamba simanyi tulina bye tuyiga kati tuleke tumulongoose. Balina bye bayiga? Ndowooza baali bana abasoma. Kati n'amala n'akkiriza dokita eyalimu n'abagamba okay, tewali buzibu, n'adda wali ku bbali. Kati nga ye abakeberako engeri gye bakola. Kati ne bambaaga ne baggyamu omwana, kuba baba bakusannyalaza naye era obeera owulira ng'olaba mujjamu. Kuba balina wano sayidi gye banyiga, then ne basikamu omwana. Kati ne basikamu omwana najja wano nambuuza, olabye omwana wo, mwana ki oyo? Ne mugamba mulenzi. Kati ne bamuzingira mu ssuuka ne bamuteeka wali ku sayidi, ne batandika okugamba bagambye mbu akaana kabulako naye kali sharp, konna kakanula amaaso. Wazaala mukulu. Era tebamuteeka na mugundi, tebamuteeka naye ebiseera ebisinga bw'oba ye mwana asooka, ebiseera ebisinga omwana asooka myezi 8 era taweza nnyo 9 ebiseera ebisinga. Kati gwe walowoozanga nti muto naye nga ekiseera kituuse. Anti sikaani eyasooka baŋŋamba 21 Januari. Eyaddako eyeeyo Kawempe ne baŋŋamba 26 Januari. We baŋŋamba. Omwana bamutadde wali. Kati nga boogera omwana ali sharp, nga we baseka bano ababiri abannongoosa abakuyigirako. Ng'oli ajja n'abakyekingako ne bagamba bannange omwana ali sharp, yenna akanudde amaaso, anti yakaaba nnyo. Ndowooza ne bagamba tetumuteeka mu nassale. Kati ne bantunga ne bamaliriza ne banzigyayo mu eyo room. Kati waliwo wano ku ward 4 we basookera be balongoosezza we banteeka. Nasangawo n'abalwadde abalala be baakalongoosa. Nze nalimu wakati. Omusawo n'ajja n'ambuuza kati ssente ziriwa, twagala ssente. Ne mugamba nze siina ssente kuba nazze seetegese. Nange ndabidde awo nga muŋŋamba nti mugenda kunnongoosa. Naye ne mugamba nti nkubidde abantu bagenda kujja. N'agamba ffe twagala ssente zaffe. Tetwagala tunnyonnyola. Era oba toyina ssente tebakufaako nnyo kiri awo. Naye neewuunya nze lwaki oba banfaako ne bankolako mangu mangu, kuba we nalabira nti tebafaayo nnyo. Basobola okuleeta omuntu nga wakumulongoosa naye n'asooka n'abeera awo, buli ajja n'amuvuga n'amuzza ebbali waba talina ssente. Bino byonna tubyogera bituukawo ng'oli naani mu ddwaliro? Naliyo nzekka, saayina muntu yenna. Wabulwa omuntu gw'ogenda naye? Senga wamukubirako? Senga namukubira naye ng'essimu ebuukako bubuusi. Ate senga muto? Nali sirina nnamba ye kw'eyo essaawa. Ebintu byali bya mangu kuba ne muwala wa senga yakuba essimu nga bali mu kunnongoosa. Ne bamuyombesa ne bamugamba mmwe muli ludda waffe, tetulina budde, omuntu wammwe kati ali mu theatre, muli ludda wa? Ne baggyako essimu nga buli akuba bamuggyako bujja. Kati awo ne saafuna muntu yajja ku olwo ku Lwokuna. Bajja ku Lwakutaano. Omwana bamukuwadde wali abasawo? Kati omwana bamumpa ne ntandika omuyonsa era ng'ayonka bulungi. Twogerera mu ssaawa mmeka awo? Yali eweza essaawa 1 ndowooza n'ekitundu. Kati mba ndi awo nnyonsa omwana, omukazi kwe kujja. N'ayimirira awo n'aŋŋamba Mukama yeebazibwe. Nti amiina. Kulika bebi bannange, theatre nga si nnyangu, olaba ovuddeyo ng'oli mulamu, Mukama yeebale. Kati n'abeera awo ne tunyumya naye saamanya n'amannya saamubuuza n'ennamba y'essimu Nti oba ozze oyina mulwadde nga byonna simanyi. Kati abeera awo ntandika okukankana nga ŋŋamba weetaagisa bulangiti, kwegamba nga ndaga keya ng'omuntu gwamanyi ng'alinga eyandaba edda. Munyumya mboozi kyawo nga munyumya mulimu ebyo munaye okuzaala munange biki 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 biki. Nga ŋŋamba bannange okuzaala si kwangu naye kasita muvuddeyo nga muli balamu. Nambuuza ye mwana kikonze mulenzi, n'amutunuulira awo n'aŋŋamba naye weetaaga ekyokulya kubanga ndabanga okankana. Kati amanyi nkankana n'agenda n'aleeta soda nnyogoga n'aleeta n'emmere. Kati bwe yabireeta n'ayimirira, omusawo n'amugamba omusawo n'amugamba tokola ki, omuntu nga yakava mu theatre tebamuwa mmere kuba abasawo baali eri ku ntebe zaabwe nga batudde. N'amugamba omuntu nga baakamulongoosa tebamuwa. Abasawo baali wano nga batudde be baali mu theatre oba bano kati ab'omu theatre baasigalayo bano baawano? Ab'omu theatre basigalayo then bano bo babeera awo kukebera, balabirira bamaze kuzaala, kukebera ku mwana be bakuteekako amazzi. Bali bo basigalayo eri. Omukyala mu kujja yali afa omugezera oli waga nti omukyala yali afaanana ati, yajja ayambadde empale, yajja ayambadde nga musawo, yajja ayambadde nga musisita? Yajja ayambadde kiteeteeyi kyalimu obwa yero nga kiringa kitengi. Nga kino? Nga kino. Si nga kino, waliwo bino ebiteeteeyi ebirala. Kati nga quality eyo naye kyo nga kiwanvu nga kirimu obumuli. Obwa brown n'obwa yero. Abasawo bamugaana okuwa emmere. Kati ng'akwata emmere ng'agisibako ng'agiteeka wano kuba omwana yali yeebase wano n'agiteeka wano mu maaso gaffe. Kati omusawo ajja era amugamba emmere giggyeewo togiteeka wano, ono si tagenda kulya ssaawa eno. Kati ng'emmere agikwata ng'agifulumya. Wali ku kamera baatulaga ng'agirya. Bwe yamala okugirya n'akomawo. Ku kamera sikitegedde, mubeera wali eri nga kamera ziraga abalya oba olinayo wamulaba ng'alya? Aba bantwala eri ku gundi. Ku kamera wagenda yafuta? Kati akomyewo? Akomawo aŋŋamba omwana yeetaaga okumulongoosa kuba tannaba naaba. Kati nga akwata awo wabbali waaliwo cotton ye yagiyuza n'asiimuula omwana n'amala n'amwambaza ovolo n'amubikka. Kuba nali ngenze n'obusuuka kano ne kano. Buliwa? Buno bwe buti nali ntutte obusuuka buna nga ntaddemu nga mbutaddemu buteesi. Kati buno bwali buddugadde. N'amukyusa n'amwambaza ovolo n'amwambaza ne sitokisi n'amubikka. Kano ke yasoosaamu kano ke kaali kungulu. Kati n'amuteeka awo. N'abeera awo n'abeera awo. Kati otulo nga tulinga otuntwala n'aŋŋamba oyina essimu? Ne mugamba ngiyina. N'aŋŋamba ssaawa mmeka? Zaali ssaawa 3 naye nze namugamba ssaawa 1 n'aseka. N'aŋŋamba yi kiki? Ziri ssaawa 3 gw'oŋŋamba ssaawa 1. Ne mugamba simanyi kirabika nkooye. Kati awo n'aŋŋamba n'agenda mu banne. Naye nga okakasa nti nno waziraba nga ziri 3 n'omugamba emu oba waliko ekikyamu ekyali kikutimbi? Simanyi kuba essaawa zizo zaali 3. Naye namugamba essaawa nti eri emu. N'aseka n'aŋŋamba yi ssaawa ziizo ziri 3. Kati n'ayimirira awo n'aŋŋamba Omwana simanyi yeetaaga omusiimuula ne buwayipa, naye kati tobuyina, ate n'amazzi agookya togayina, ne baketi togiyina, naye nina mukwano gwange wali alina baketi n'amazzi agookya. Kati gye ŋŋenda okukola ki? Mmusiimuulira. N'asooka n'ayimirira n'antunuulira n'abeera awo. Bwe yamala n'afuluma ebweru, neera n'akomawo kuba yaggyamu omusulo mu kapiira n'aguyiwayo oba akapiira akako? Ye yaguggyamu ogwasooka n'agutwala n'aguyiwayo, then n'akomawo n'aŋŋamba kantwale omwana musiimuule male mukomyewo. Kati awo tulo we twantwalira ne neebaka. Luvannyuma nnyo ziweze essaawa nga 4 zigenda mu 5, omusawo wampita n'aŋŋamba, Beatrice omwana aliwa tumukebereko. Nga wenzira engulu ne nzijukira nti waliwo eyamututte. Ne batandika awo okuseka ne bagamba, naye ffe omukazi tetumulabye era tetumumanyi. Bani abaseka? Abasawo. Kati bano abaali banninaanye ne bagamba, ye ffe omukazi tumulabye wedda ali wano. Kati awo ne batandika okwekolamu omulimu, baasikaali bakiriina ne batandika onnoonya omukazi, naye ng'omukazi talabika. Ne banoonya ne banoonya ne beetooloola. Omukazi ono alina ekintu kyonna kye yakuwa oba kye yakusemberezaako nti kiyinza okuba nga kye kyakuggyako oba ne weebaka? Olina kye wakwatako kyonna ng'akikuwadde? Ayinza okuba nga yakuba kalifoomu. Yankwasa soda, kuba soda twamuteeka wali emabega w'ekitanda. Kuba emmere nali naakatandika ogirya bwe nti ne bagimugaana. Mmere mwe mwali omutawaana ng'emu olaba 3. Era we namugamba, nze namugamba ssaawa ziri nti eri emu, n'aseka n'aŋŋamba ssaawa ziizo ziri 3 zigenda mu 4. So ogenda okulaba ng'otulo tukutwala. Ne neebaka. Musawo ye yampita, Beatrice leeta omwana tumukebereko. Kuba awo mutegedde omwana taliiwo awo. Ozuukuse bakuyise leeta omwana, otunulayo wamutadde bw'ati taliiwo. Kati nga baŋŋamba omwana aliwa, ne mbagamba waliwo omukazi amuyina. Nagaalaba ono. Ne batandika oseka ne bagamba, gwe tokimanyi nti babba abaana? Kati awo nange wenzirira ddala engulu ne ŋŋamba, ha, omukazi alabika atutte omwana wange. Kati ne batandika awo okunoonya, omukazi abadde afaanana atya, ffe tetumulabye era tetumumanyi. Kyokka ng'omusawo yamutuukirako ddala ng'aleese eccupa z'amazzi oziteeka wali waggulu, n'amugamba emmere gikole ki, giggyeewo. Naye ye yagamba mbu teyamulaba. Kati awo batandika okunoonya, banoonya omwana omukazi ng'abula. Kati ne baŋŋamba ffe tetumanyi, mmwe abamanyi ebyammwe. Kati awo ne ntuula nga mpulira amaanyi ganzigweddemu. Kati enkeera ku makya poliisi nejja, ndaba bantu batandika. Oli awo byonna tubyogera bibaawo nga teri wa famire yo yatuuse. Bajja Lwakutaano. Nga baakuleka nnyo mu mbeera. Kuba ssenga yajja Lwakutaano. Ng'ava wano. Kati awo abasirikale bajjanga ssaawa zaalinga 8 awo. Ogwa ddi? Ogw'emisana. Enkeera nga bwakedde dda? Ku Lwokutaano. Kati ne bajja ne bambuuzaawo, ne bambuuza ebibuuzo nga wawandiika, naye nga tajjira mu uniform. Eva yali ajjira mu leeya, naye yaŋŋamba musirikale w'e Kawempe. Kati naŋŋamba ne wayitawo ennaku ndowooza zaali 3, ne bantwala e Kawempe ku poliisi, ne baŋŋamba omukazi twamukutte era tetunatuukayo eyo. Wali ogambye nti omukyala mmere nga bagigaanye, wagenda ku kamera. Ani agamba nti genda ku kamera? Omukyala olaba otya nti emmere yagiridde kuba wamulabira ku kamera? Era bennyini be bannona mugundi mu woodi ne bantu. Baani? Oyo omusawo eyali ku ddute. Erinnya lyo olimanyi? Sirina musawo gwe. Tosoma mannya, tosoma bipande. Uniform zaabwe ezimu tekuba mannya. Kati tebakulagaako ku kamera, temwafaayo kulaba nti oba wajje wano omwana amutadde wano, mwalaba mmere yokka nti yagiridde? Byonna twabiraba. Walaba ki ku kamera? Ku kamera. Kamera yalaga ki? Wano mu woodi gye twalimu esookerwamu be balongoosezza, wo tewali kamera. Kati wano mu lukuubo ng'ofuluma we wali kamera, ne batulaga we yafuluma n'agenda mu gundi mu lifuti, n'alinnya lifuti n'emukkiriza paka wansi, n'atuuka eyo waliwo engeri ya tenti, kitenti ekikadde eyo gye yeekweka. Kati ng'ava ava eno waggulu n'ayambuka, nakkirira n'ayambuka, naye ng'alina omwana amusitulidde wano. Nga kamera wali eraga nti no bw'adde eno bw'adde eno bw'adde eno, nga yeetooloola. Kati we yamala n'atuula wansi nga ziri ssaawa 5 ez'ekiro, n'atuula wansi n'afuna akaveera n'ateekamu omwana, naye teyamubulizaamu, yateekamu eno ebigere, naye eno omutwe baatulaga nga teguliimu. Byonna obiraba wali ku kamera? Omutima gukugamba ki? Obwongo bukuweereza ki awo? Oba wali wavuddeko dda? Era nga nkimanyi nti omukazi atutte omwana wange, kuba wali obusuuka bwonna nali mbulaba. Obusuuka yabulekawo? Bwe buno? Aa, yagenda nabwo bwonna, obubiri yagenda nabwo. Mugenze ku poliisi? Kati banno nabaŋŋamba olina okugenda ku poliisi olabe omukazi. Kati ntuuka ku poliisi baŋŋamba waliyo abakazi 3, bandagako omu, ne mbagamba omukazi y'oyo. Ne baŋŋamba omukazi wuuyo tumukutte, naye tukyanoonyereza, naye talina mwana. Ate ye omukazi agamba mbu e Kawempe tamanyiiyo, mbu era tajjangayokko. Bo ne baŋŋamba bamufolowinga kuva ku ddwaliro paka Komamboga, bo we baŋŋamba. Kuba yatuusa omwana mbu awantu, then n'akomawo e Kawempe ku ddwaliro n'anona ebbaaga ennene, kuba yajja n'ebbaaga n'ebbaketi n'ebbaafu. Era wali ku kamera baatulaga ng'akaayana n'omusirikale okumuwa ebintu bye. Kuba toyitawo nga toyina bbaluwa. Na omusirikale n'amala n'amuleka? N'amala n'amuleka, n'atwala ebintu. Twogera bino byonna mu mboozi sinnawuliramu Sseruwagi ono Kabiite, sweetheart. Sweetheart aliwo olwo kubanga ssenga enkeera yajja ku ddwaliro. Kabiite olwo Kabiite aliwa? Yali Bbamba, teyajja mu ddwaliro, saamulabayo. Ategedde oba bamukubidde akasimu nti Sseruwagi weezadde. Kwolwo lwennyini lwe bannongoosa, nawa sisita wange ennamba n'amukubira. Bwe yamukubira n'amugamba nze sirina ssente, ssente ze nabadde nazo nazimuwadde, mbu n'abaako ne neighbor we gwe yamuwa. Namugamba kati mwagala omulenzi abbe bubbi ssente, mulowooza mmwe ssente ziri awo. Sisita wange n'ajjako essimu. Yabikugamba ebyo. Kati nange ne ŋŋamba ye lwaki mmukubira, ne we nnaamukubira nti omwana yabuze era talina kyagenda kukolawo. Nensirika. Essimu nagimukubira Lwakutaano. Olwadde? Kuba mu ddwaliro twali tumazeeyo wiiki nnamba. Kati nagimukubira ndowooza Olwokutaano tezaali 22. Bwe namukubira essimu. Naŋŋamba ate omwana ng'abula atya, sisita we yaŋŋambye yaliyo mu ddwaliro, gwe lwaki onnimba, olabika wamuwadde taata we. Ne mugamba omwana ow'olunaku olumu gwe osobola omugabira omuntu. Naŋŋamba ago gonna magezi go, gwe wasaze, gwe wabipulaninze oba si kyekyo wamutunze. Omwana wange mmwagala. Mugamba bw'oba omwagala isooke genda ku poliisi owaabe. Oba ateekemu omulala. Tukole tutya? Ng'ateekamu omulala. Kati ne mugamba ti byebyo oba oyina ky'okolawo funa ky'okola. Nagamba nze ŋŋenda kuwaabira era ŋŋenda ku poliisi mbagambe watunze omwana. Ne mugamba yanguwa kuba ggwe oludde. Ne nzigyako essimu. Seruwagi wamusangawa? Twogera kuno na kuli. Seruwagi baali bazimba kikomera kiri senga gye babeera. Nolaba olulenzi awo olugiraagira awo. Akasente kakola koolya? Era nakalya. Wali akasente k'ekikomera. Naye nga ye akasente akagaba. Yakampanga. Nga wemwesuubiza ensi n'eggulu. Seeru ngenda kuzaalira nze ojja kumpulira. Wemwesuubiza embaga awo ssebo. Ye wali wamulagako kusenga? Yali tamulabangako. Mwali mukyali ku bya ku kikomera? Era eyo gye mwagirira nankani wali eri oba? Ayina gy'abeera. Yakutwalako gy'abeera. Gwe tomubuuzaako nti naye kati abazadde kiki ekigenda mu maaso? Namubuuzanga naye nga we mubuuza ayomba buyombi. Bazadde be. Nga we ntandika eyo emboozi ng'agamba ebyo tubireke tubinyumya nako. Naye tabamanyi? Nange nga neebuuza muli mutima naye lwaki? Nga buli we nkimugamba abanga ayagala okukaaba. Nange ne mbyesonyiwa. Ng'omuteeka mbizibu. Ne ŋŋamba owaaye kamuleke. Kati poliisi yabawadde ku kiriwo kyonna. Omaze okulaba wali omukyala e Kawempe. Wamulaba nga y'oyo gw'olaba ku kamera. Y'oyo gwe wali naye mu ddwaliro. Ye yali yeye. Kati omukyala agamba ki wakutunula mbwenyi yagamba ki? Tebaatukkiriza kwogera kintu kyonna. Jasi baŋŋamba kumukwatako era we namukwatako ne yeekanga. Ne bamala ne batuzzaayo ku ddwaliro. Okuva n'olwo tewali omusirikale eyandeeta yaŋŋamba tujja kuba tukuwa information yonna yonna gy'oyagala oba oyagadde ng'otukubira ng'otubuuza naye sirina. Kati omaze omulaba toddangamu kuwuliza ki kifaayo? Yadde okuva we baatukomyawo wano baatukomyawo ku Lwakutaano kuba baali batulemeddeko bawoza simanyi bbiiru nnene, simanyi baagala ssente zaabwe naye nga tebabyogera mu public. Naye waliwo omusajja eyajja oba naye yali musirikale nga mpulira ayomba nga agamba ate abantu oli omwana we yabula ate muwoza mwagala ssente. Lwaki temubaleka ne baddayo ewaka? Eyo yali Mmande ne bakola ku mpapula zonna Ate omusawo Monday ya Christmas. Ate ne bamala ne batugamba musigale temuyina gye mulaga, tukyanoonyereza ebintu bikyali biwanvu. Ne tusigala ne tubeerayo paka Lwakutaano. Gwe obulamu bwo olukindo kati olukindo ddo lukyannuma kuba baali batugambye otuwa amakerenda nago tebaagatuwa. Kati wafuna bufunyi gy'ogula amakerenda? Era amakerenda gaba gakugula kuba baagatuwandiikira. Twogera ku ebyo byonna, naye maama bw'azaala alina okuyonsa amabeere, ogakola otya? Amabeere go gannumye bannange. We nali mu ddwaliro nga nina era gakamula bukamuzi ne gakendeera. Naye gannumye kuba gaalimu mangi paka nakati gakyatonnya. Twogera ku mbeera eyo, omulungi atambula naffe nga ab'ebyokwerinda, omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango agamba nti poliisi weetuuse mu kunoonyereza kuno yakwata omukyalo oyo, nkwotinga bigambo bya Patrick Onyango, yakwata omukyala ateeberezebwa okutwala omwana wa Gimbo Beatrice. Bwe mukwata baafuna amawulire okuva ewa landiroodi w'omukyalo oyo ng'agamba nti omukyala waasula yagenda n'omwana gwe yategeeza nti wa muganda we. Era Patrick Onyango agamba nti ne muganda we ne bamukwata, nti balina abakyala babiri mu custody e Kawempe, era bakola okunoonyereza okw'amaanyi okulaba obanga waliwo ekibagatta. Bino byonna bigenda mu maaso. Beatrice Gimbo agamba nti ye yamubba amumanyi ne kamera weeziri, wabula n'okutuusa olunaku olwaleero abakulu ku ddwaliro e Kawempe tebannaba kuvaayo na official statement okunnyonnyola ku ebyo. Naye Gimbo ono yekka si ye yakafuna okusoomoozebwa kuno. Muno mwe tutambula abakyala bangi batwaliddwako abaana baabwe, sigamba Kawempe, naye mu malwaliro ag'enjawulo mu Kampala ne Uganda okutwalira awamu. Ogenda okuwulira leero kifuluma Mubende, luli kifuluma wali, luli kifuluma wali. Ekibuuzo ne kisigala ku mitima gy'abantu, ani abba abaana? Omwana ow'olunaku olaba ne waaba wa wiiki okumubba oba musezi, era nti wagenze mulya n'ebintu ebyefaananyirizaako bwe bityo. N'ekirala, ensi eno bino ebigenda mu maaso, omwana yatemye kitaawe, simanyi oli yakutte nnyina, ono yazadde mu mwannyina, gye bayita emisaayi emyeboolereze. Omwana wa Gimbo ono kozi muli bagwere, bagwere. Omusajja Muganda. Kati omwana alina omusaayi omuganda n'omugwere, oluusi n'agenda ngeza bugeza n'akulira mu musaayi omusoga. Omusibi omusajja musoga oba omusibi omusajja mukaku oba mukyapadolo oba muki, bw'akula bw'ati waya wali ziba tezigatta ne baali nabo, n'omusaayi guli ogumuzaala bebo boolaba nga bakola amawano n'ebivve. Bwe tutyo bwe tutambula. Ebyo biri mu Uganda nno twakwogera wano n'olowooza nti nno Gimbo ono twamugye Congo. Tuli mu Uganda wano, ate wano mu ttundutundu erya Buganda we yabadde. Maama aliwa? Tuwulira senga, senga agamba omwana namufuna wa myaka 3, nze nkuzizza omwana. Maama aliwa ne taata? Maama bali Budaka ku kyalo Kakule. Ku kyalo Kakule, bino ebigenda mu maaso babimanyi? Ye nabakubira ne mbagamba. Simanyi gwe mwana omukulu? Ndi wakusatu. Oli wakusatu, n'abakulu bawala oba balenzi? Balenzi. Mulenzi ye mukulu ne kuddako omulenzi nze nenzirako. Gwe muwala omukulu mu ngeri enyangu. Muli bameka? Tuli 10. Ekitegeeza akazzukulu akasooka ak'omwana omuwala omujjwa omujjwa yatuukiddemu ebyo. Twogera bino oba tonda kuweereza emyaka 27 nga 2 January ono. Wazzeemu ggwe okulondoola oba olina poliisi ekkubire? Bali ab'e Kawempe anti baŋŋamba bennyini be balina okunkubira. Baŋŋamba okuddayo nga 8 January. Senga kwene ebbaluwa ekusiibula ebaatugamba. Ebbaluwa ebasiibula esoma etya? Mwe mwasoma ya poliisi eno ya ddwaliro? Ya ddwaliro. Ku ddwaliro gye bagamba okudda nga 8 ngamba ku poliisi. Ku poliisi. Ebbaluwa esiibula impatient discharge form nakuza omwezi 14 omwezi ogwa Desemba 2023 essaawa 12:35. Kiro 2 n'ekitundu omwana ze yali azitowa. Naye nga baazipimira. Baazipima gy'otaali mwanange. Senga Nairima Robina, omwana ono omufuna muto myaka 3 omukuzizza. Lwaki mwalwawo okudduukirira omulanga gw'omwana? Twalwawo okudduukirirwa lwa nsonga nti nze sirina ssimu. Kati mu biseera ebyo nalina ebizibu by'amataka nga bw'obiwulira. Nali ku bantu nga bali wano bangi. Babba ttaka lyo. Kaakati ndi ku by'amataka, omwana gye baakubira essimu nti andeetera antegeeze, naye teyatuuka mangu. Agenda okutuuka nga saawa za kiro, tuli mu saawa 3 wantegeeza. Nendowooza kati ntambule ntya, ebiseera ebyo naye sirina ki sente. Akasimooni. Akasimooni akantambuza. Olwo nga ndi kuki kudda eno n'eno nzira eno, obwongo tebukola bulungi. Ndi mu kunoonyereza omwana abadde ki, omwana bamutuutewa, omwana w'omwana wange afudde, bamugenze kumusala kumusaddaaka. Nenziraawo nga nkaaba neneesagwagula, era abantu bajja wano ne bantunuulira ne bagamba kiki maama jjajja Robina kiki, nti munnange omwana w'omwana wange bamubbye, simanyi gye bamututte, mpulira emiranga nga omwana akaaba naye simulaba. Munnange nensasagukaawo okutunuulira embeera y'omwana wange, ate n'e Kawempe situuse nga ndi ku bizibu ng'ebyo. Era we natunuulirawo nti omwana wange nenkuba ekifaananyi nga waali mu ddwaliro nga nte n'obuyambi sirina. Neŋŋamba nenziruka neŋŋenda ŋŋamba sengaawo ono nti gwe dduka ogenda olaba omwana. Omwana bamubbyeko, omwana bava kumbuulira kati mbu omwana bamubbye. Naye tukoze tutya? Tukoze tutya omwana w'omwana waffe munnange, ye omwana asooka, ye mwana waffe asooka munnange, tukoze tutya? Tukoze tutya munnange? N'avaayo n'agamba nti nange sirina ssente ezintwala, naye kaakati tutandikiddewa? Nenziruka nenzijja ku mizigo kuno manje obusente nga teri ampa. Neŋŋamba kaakati tukoze tutya, omwana agenda kufiira yeka. Kaakati ne tunoonya esente ku ssaawa eyo nga teri naakuwa, nga bw'omanya ensi weeri. Nenzira mu nju nensiriikirira nga mpulira amaziga gampitamu. Omwana kati ayimiridde ku ki? Omwana waffe kati bamuggyeko omwana amabeere gamuluma, naye kati tutandikiddewa? Omwana waffe maama, omwana wange gye nakuzawo ntyo, omwana wange gye nasomesa maama, bamuggyeko omwana. Natandika okukaaba nga siraba ate byenkaaba, nga ntunuulira omwana w'omwana watu bamubbye, naye nga entandiikwa ennemye. Olubuto nange lwesalirira, omwana omuto babbye ku mwana wange, mpulira buwulizi naye kati mbiwulidde ate mbirabye. Omwana bamubbye munnange. Kiki kiriwo mu ddwaliro ly'e Kawempe? Batandise kubba abaana. Nenziruka nengamba nti abana abayamba bali ludda wa? Maama Fiina jangu otuyambe taata, baminisita abayamba amalwaliro ge Kawempe gabba abaana munange, Mulago Kawempe ebbanya abaana, naffe kitutuuseeko wano, batubbye omwana waffe, tutandiikirewa munange, ntandiikirewa nze atamanyi malwaliro, simanyi luzungu, naayogera kinze njogere biki nga ndaba omwana wange abula, omwana abuze tetujja kuddayo kumulaba. Nakaaba amaziga. Oluvannyuma munange agenze, bwe yagenda nze nesigala wano, n'agamba nti munange omwana kituufu bakoze eki, omwana bamubbye, ate nenyongera neŋŋamba bannange nga tegutabye buto, omwana w'omwana wattu nze naayogera nti ewa mwanyinaze nti babbye omwana, maama omwana ono abadde lubuto nga tajja wano simanyi, kaakati laba bamubbyeko omwana, namugambye avuire wano ng'agenda mu ddwaliro, wakiri twandigenze naye, naye agenze n'ayita eri nga nze simanyi, kaakati ntandiikirewo banaagamba nti ndese omwana wattu, n'agenda yeka nenkaaba amaziga neŋŋamba nti kino kiki ntandiikiddewo omwana wattu, agenda kugamba nti ndeseewo omwana, omwana gye najja awaka nga muto, omwana wange namuleeta muto, kaakati banzijjako omwana wange, omuzzukulu wange maama nandirabyeko munnange, nandirabye ku mwana wattu, naye kati ate bamubbye maama, nandikazanye naye wadde bulenzi tebwagala baana, nze nandibadde naye maama, nenkaaba nenzirika neŋŋamba maama Fiina aliwa anyambe, maama bano baminisita, maama Museveni jangu onyambe, wuno batuute omwana wange mu ddwaliro simanyi gye batuute, oba bagenze kusaadaaka simanyi munange, simanyi gye batwala omwana, weebityo we nasirikira Mukama atuyambe. Omwami wammwe, omwami waffe yabula atalabika, yagamba mbu ye tayagala mwana, mbu ye tayinza kuzaala mwana ng'akyali muto waatyo, n'agaanira ddala omwana. Era bwe twamugamba gendako mu ddwaliro yagamba nti nze sigenda mu ddwaliro, nabagamba nagamba omuwala aggyemu olubuto n'agaana, kati ebyo byayagadde, neŋŋamba nti ebyo byonna byaki, wakola ki ekyo? Yagaana, omulenzi yagaana, nakati talinnyangako wano, tetumanyi waali, yagaana okulinnyako wano munnange, omwana yabuliraawo, tuli wano tutunula naye nga tetulaba, simanyi gye ntandiikira, simanyi gye nzira, omwana ali awo munnange, nkole ntya nze, nkole ntya nze, nkole ntya bannange, munyambe, munyambe abo bonna Mukama, maama Museveni jangu onyambe, taata maama Fiina jangu oyambe omwana w'omwana wange gyali wonna, oba baamukasuka mu nsiko wakiri nziike munnange, simanyi gye baamuteeka, nsaba mwena muli eyo munyambe, munyambe maama Fiina, maama Nanka nyamba, mwena abali eyo baminisita munyambe mukwano gwange, munyambe omwana w'omwana wange alabike, munnange alabike mukwano gwange, mwagala njagala omwana w'omwana wange, Mukama munyambe taata, mwena abali eyo abalaba obulumi bwe tuli kano ku ssaawa eno, ndi mu bulumi, ndi mu bulumi bw'amaanyi, nsaba munyambe mwena abali eyo, nsaba maama Nabbanja atira nnyo ntira okuwulira ng'ayamba, Mukama Nabbanja jangu onyambe taata, maama maama wange jangu onyambe, ndajanira gwe Mukama, mpulira obulumi ku mwana w'omwana wange, mpulira obulumi, mujje munyambe taata, maama Museveni mujje munyambe, mulabise omwana wange gyali, oba yafa nja kuziika munnange, jangu mumuleete, jangu mumuleete maama, nja kuziika omwana wange, nja kuziika omwana w'omwana wange maama, simulaba gyali, mundeetere maama, mujje munyambe mwena abali eyo abalaba obulumi, obulumi buyitiridde maama, omwana alukindo lutiiriika naye siraba mwana n'amabeere gatonya, maama natuuka wa munnange, sirina kyenjogera, bannange abali eyo mwena mujje munyambe, munyambe, munyambire omwana wange, muyambe omwana takyalya, byonna bitiiriika maama, maama byebyo Mukama munyambire ddala. Ebigambo bya ssenga bingi bingi taata, mpulira obulumi maama, mpulidde obulumi, kubanga omuzadde omwana w'omwana wange ffenna twazaalako, ffenna twazaalibwa kubaawo, era omuzadde mu njogera ennyangu osobola okugamba nti Beatrice baamuggyeko essanyu, kubanga essanyu ly'omuzadde ku mwana ziba nseko, Kaakati Beatrice ono bw'abanga tannasobola kulaba ku nseko za mwana we, kale osobola okugamba nti ate embeera mwali munnange tewomya nakabululu. Bw'olaba buno busuuka buli bubiri. Beatrice Gimbo ono bwe yagenda e Kawempe buno bwe omuku bwe yalina, kati munnange ng'asuubira nti buno bw'agenda okudda ng'asituliddemu omwana. Yagenda okuzaala omwana yamuzaala naye yadda nassuuka mu njogera ennyangu. Era ne bw'olaba mukulu ono Sseruwagi akaayana, munnange bino ssente ze bye zaakola, naye bino byonna abyagala biddeyo olw'ebyo ebyatuukawo. Kale nno ba technocrats abakugu mu minisitule ey'ebyobulamu kale waakiri bagoberere ku mutangaaza zino cameras, balabe eddala oyo bw'aba ye mukyala akomyewo omwana wa Beatrice. Naye ate era kireme kuba ku Beatrice, naye wateekebwewoko mechanisms balabe nga oli azadde essanyu ly'omuzadde lireme kukoma ku lunaku lumu. Ssaabaminisita, paalamenti ndowooza okudda mu luwummula olw'omwaka 2024 nga gutandika, ensonga eno yalibadde ereyizingibwa bulungi. Omubaka w'ekitundu kino ye Muwada Nkunnyingi, munnamateeka, ebintu nga bino bikwatako kubanga biri mu kitundu kyo. Muyambe abantu bano n'abantu bonna abazira kisa abalina kye basobola okukola mu nsonga zino, ate tulabe nga bambi Beatrice ono afuna obwenkanya. Bambi essanyu lye lireme kukoma wano, kubanga kino bwe kikutuukako otya n'okuddamu okuzaala bw'oba ng'oli muzadde oba ng'oli mwana muwala, bwe kikutuukako ebyokuzaala obyesonyiwa. Nze Ssesanga Batte the Great, tujja kwongera okulondoola tulabe ebinaaba bitambula ku nsonga eno. Munnange tulabe ekisoboka okukolebwako mpola mpola.